ndati mwetola tola mugena ne mukwata kwata ku muntu osanza ukapeni nokajja kubanga kalike linya lya company nokakubensawo abantu batega kamera buli wamu ate bananga bamutukira na dala watukira ku reception banange notandika okweno ndolo kuba inzo kuba just osanza omuntu ayino kubera wayi na just yetoroddeko obaina chatu notandika okukwata kwata obuntu bobuteka mu nsa muno obuntu nze safu na kazi fo bali waga babaku kama ntu wali wakufuna ko te wafuna ko Yeah. Hey, eni kamera kulaba bantu maji nyo baswadde mu bintu ebe byokusaga kwe kumakula makulu oku waliwe yajja we chikopo naga mambo bine bikopo byaffe bawuliriza yeah. Ataba mtu ekaza nyo banange ino katonda yatonde ebitunda ebikabi abantu omuntu yekazanga yekaliza mu nsobi nagamba ndaba fe byaffe byaffe yarachi fe barawo bituwa fengate twafuna choko we buzabuza nyo oli mukuba Sato wakano bakumiza tuwa time weli abantu baina kamera buli wa mwezi mutazira bika mujja kuswala muswaluke neda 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 kumatu soka